Okumala emyezi mingi muze mulaba nga bantagetinga okunkolako obulabe sinze nzeka n'abantu abanneetoolodde si bantu abanneetoolodde bokka naye ne ku famire yange. Mujukira wakati mutogikwatako nga bomu zaakasukibwa ku kisenge kya mutabani wange nga baagala okumutta. Era nafuna information tibaali bagezaako kuwamba famire yange. Basobola okunkaka okuva mu kalulu. Bobi Wine yatutte abaana be bweru. Abamu bagamba kigenda mulemesa akalulu. Wobanga wagira Bobi Wine olw'okuba abaana be bali Uganda kamumme. Kyemmanyi buli awagira Bobi Wine alina ensonga eyamutwalayo. Waliwo agamba I want to change. Waliwo agamba ensonga z'ayogerako nange ze zinnuma. Waliwo agamba I want to see a leader who is not a military person. Waliwo ensonga nyingi. Sinawulirayo mpozi abamu basire kwina abayinza okugamba tubadde tuwagira Bobi Wine lwakuba abaana be bajja ne batuyimbiramukko ku nnyimba oba ne bazannyako n'abaffe. N'ekirala, stakes zino za njawulo bannaayi. Stakes za njawulo. Okuwagira Bobi Wine w'obanga omuwagira mu makubo amatuufu, okuba kaluluko, togenda ku luguudo nti oba okole ki nga gavumenti weegamba, obuzizza musango ki? Ekitegeeza n'abaana be wabatwala ebweru, gusigala ng'omuwagira olw'ebirowoozo bye era omuwa akaluluko. Simanyi waki nsonga nnene abakulembeze bangi nnyo. Pulezidenti Museveni yennyini famire ye ng'ali e Luweero yali Sweden. Kiza besige mubadde muwagira ebbanga ddene famire ye ebadde mu America. Bobi Wine abadde nammwe wano ate annyonnyodde. Like when we were fighting, my family went to live in Sweden. I was in the bush, but my family went to live in Sweden. It is the final channel, B in the No. Onako olwaleo katandikire wano, waliwa maulira agatambula, ngagalaga Bobi Wine, struggle ajitide, struggle bichi, astudabana bebo na family na ajidusa mu America, ngatwete kekiro okulonda. Abantu b'enjawulo bavuddeyo ne bawa ebirowoozo byabwe ku lwaki Bobi Wine ekyakikoze kigenda mulemesa akalulu oba oba nti nno temulina kumwesiga mu abamuwagira because ye wadusiriza famire ye eiyo genda girekawa. Nagamba ku final channel gaba mawulire ne opinions wano tuba twagala okukozesa ku bwongo obutonotono. Abantu aboogedde mwe muli Bebekuulu, Basajja Mivule, Doreen Kabarebe n'abalala. Katusookere ku mukulu Bebekuulu. Mukulu Bebekuulu we wakubwa amasasi, bakukuba ne shortcut ne Cobra. Government yakwata sente nekuwa ogendo janjabwe n'ogenda ne mukyala wo zuwena n'abaana bo. Cobra ne shortcut basigala wano. Bwe mbisomye oba ebibadde webita ku social media zeyite ebibadde mu Bebekuulu yakubwa amasasi n'abantu basatu oba babiri, ye n'aweebwa sente n'agenda ebweru n'ajjanja waye ne mukyala we era sente ezaafikako kwe baagula hama eyo big size. Biri ku Facebook, osobola okugenda n'obinoonyaako. Doreen Kabarebe naye agambye bannaaye teriyo munnabyabufuzi gw'oyinza kufiiririra. Doreen Kabarebe bino simusuubira kubitegeera. Okusinzira ku comments zendabe ku social media, Doreen Kabarebe amanyiddwa ng'omuwala akyasinze okuyolesa empiki mu bifaananyi eby'obuseegu. Era ye amanyiddwa nnyo mu kwekubya ebifaananyi eby'obwereere. Simanyi oba lukodo yavaako ku social media. Naye omuntu yenna asobola okunoonya Doreen Kabarebe, w'oteekamu erinnya Doreen Kabarebe, kye basooka okukuleetera ye mukazi alaze ebijanjaalo, amabeere, atadde ebintu byonna emboga ku social media. Naye sebo avuddeyo n'ayogera n'agamba kiswaza nnyo Bobi Wine okutwala famire ye ebweru. Kambuuze, ebifaananyi byobadde weekubya eby'obwereere abaana bano bwe badde bakuba ku magezi nti kati ke bavuddewo togenda fulumyayo birala? Ezo zonna comments za social media si zange, naye nze nkyakutemeratemeramu. Owulire, omusajja Basajja Mivule naye n'avaayo n'agamba takirabangako kino obuswavu Bobi Wine bwakoze. Basajja Mivule nno ate ye ne bamugamba gwe ne famire yo okuggyako embwa ezaazaala ente tetumanyiyo wadde omu, naye wamala ebbanga ddene nnyo
ngo yigiriza abana Uganda okulunda ebyennyanja mu ndeku oba mu nsuwa n'okulima obugubi era basajja mivule okujjako okulunda embwa embwa nezizaala ente tewali kyotugamba wamale banga dene nnyo ngo yigiriza abana Uganda okulunda ebisanyi n'okulima era omulimi asinga wabula ategwe walaga kafaamuko katumala amaanyi so totumalira budde ezo zonna comment ziri ku social media kati kanzire wa okutwala abantu ebweru oba abaana b'abantu bebayita ba revolutionary oba bali mu struggle yonna nga bw'oyinza okitaaminga tekisoose na Bobi Wine Dr. Kizza Besigye simanyi yosomero ansire emuli yali asomeddemu wano e Uganda weribaayo musobola olingamba mukyala we we yava mu palamenti ya Uganda simanyi yo kyabadde akola wano e Uganda sikimanyi naye emirundi enanga avuganya ng'eyo si nsonga nkulu ey'okubeera nga bali bali bweru yali wano avuganya President Yoweri Museveni waliwo akatambi kano akatambula kati ku social media nga kalaga we yali alwana naye famire ye yali Sweden eyo byonna ng'abo bakulembeze abakulembera abantu ani omulala Nelson Mandela we yali ali South Africa nga alwana famire ye mpulira yali Mozambique teyali mu South Africa ekitegeeza omuntu okubanga famire ye tali nayo tekitegeeza mbuno kyaliko oba kyagamba abantu omugoberera kikyamu tekiba kikyamu naye famire kyekintu kyebayinza okuyita breaking point y'omuntu so abantu bonna abasalawo ne bagamba bayingidde mu struggle okubeerako kye balwanira kye basooka okukola kwe kujjawo famire zaabwe because famire kyekintu ekibreaking omuntu yenna ndowooza y'ensonga y'emu Bobi Wine bwe yatwalidde famire ye ebweru ogutali musango kubanga gwandibadde musango singa abannayuganda basonze sente ng'abasuubiza ngenda kuba campaign n'atazikuba n'azitwalamu abaana ebweru gwe wenna agamba nti owagira Bobi Wine naye ekyokutwala abaana ebweru kikumenya omutima osobola okuba omutuufu okusinziira ku ndowooza yo kansuubire nti towagira Bobi Wine lwa kuba abaana be kuba nkimanyi ne babadde wano tobabuuzangako wadde bagamba nti Solomon gye baleko bawalidde ki kati wobeeranga wajja okuwagira Bobi Wine olw'abaana be ndowooza oba mutuufu obutamuwa kalulu tomuwa kalulu ko naye gwagoberera Bobi Wine tunulira mu manifesto ye kyakugamba akusuubiza amasomero akusuubiza New Uganda simanyi biriyo nnyo mu abawagizi bwe musobola okunoonya ebiriyo webibanga ebyakyabiremeddeko then ensonga y'okutambuza abaana be obbajjawo sisuubira nti ensonga ekummisa okuwa Bobi Wine akalulu eyo nsonga eba nafu because Bobi Wine kankuwa akatambi kano nga nnyonnyola lwaki yatutte abaana be bweru webale nnyo okumbuuza ku nsonga eyo okumala emyezi mingi muze mulaba nga bantagetinga okunkolako obulabe sinze nzeka n'abantu abanneetolodde si bantu abanneetolodde bokka naye ne ku famire yange mujjukira wakati mutogikwatako nga bbomu zaakasukibwa ku kisenge kya mutabani wange nga baagala okumutta era nafuna information tibaali bagezaako kuwamba famire yange basobole okunkaka okuva mu kalulu era omukyala wange n'abaana bange balina emmotoka ezibadde nga zibagoberera natuuka n'okubakyusa amasomero naye ne kitayamba ebbanga lino lyonna lyonna babadde baliwo mu fiya famire yange ebadde eri mu kutya nga babalondoola kanafuna credible information kuba nyina omukisa nti mmanya ne be baplaninga nga baplaninga kuwamba omu ku baana bange oba ababiri oba bonna babateeke ku gun point bafube okunjogezesa byesikiririzaamu basobole okulaba nga nangirira byesikiririzaamu twasooka butakaanya n'emikwano gyange abangi ennyonyonyo omuli ne bakulembeze bannange bawonambozi n'abalala nga baŋŋamba nti wakati mu mbeera eno
family nsoke njejeko mberenga siwade government ya Museveni chance yona yona kuwamba bana bange mikwano jange abamu ababera mu diaspora neba offeringa neba gamba fe abana tukirize tubakujeko oluvanyuma lw'okwogeramu ne mama wabwe ne tukiriza abana bo batuveko fe tusigalewo nze ne mama wabwe nga tulwanirira eggwanga lyaffe era ensonga lwaki nakkiriza abaana mikwano gyange babatwale abaana bange si balonzi bonna bonna bali under age era saagadde kubateeka ate mu mbeera gye mpitamu ensonga lwaki nze ne mukyala wange fe tuliwo okola omulimu guno. Zieze nsonga za Bobi Wine ndowooza osobola osinziira okwo gwe n'okozesa entegeerayo ey'ebintu sikusalirawo ndi muwa akalulu oba tomuwa naye njagadde story eno ngikole because buli omu buli bbulooga buli omu agikoze mu ntegeera ye nze entegeera yange eri nti omuntu ng'alina ekintu ekiri serious ddala mu by'obufuzi alina okugyawo ekyo kyonna ekiyinza okukozesebwa nga bait okumunafuya oba okumwogeza byatayagala mulabye abantu bangi abadde boogera ebigambo bino tomanya kibakyusa kwogera bino naye famire eyinza okubeemu ku byo Bobi Wine byatugambye byebyo ate naffe amawulire twagakola nga bagamba ye ndowooza ali ye Kasibante ne Allan Ssewanyana oba nti bu gulunedi oba bikyo batiya gasi yabikira ewaka waabwe bintu byanjawulo poliisi yabinnyonnyola ndowooza story eyo ne wenjikomyawo naye njagala gompe ndowooza yo waabanga Bobi Wine atuta abaana be ebweru ku ssente ze ne bakugamba tomuwagira ate bano babbulooga abasasulwa ssente bakugambe nti tuwagire ono nti gwe oli musiru nnyo toyinza kuweebwa ssente naye katuweeyo omuntu omu obukadde bibiri n'emmotoka akugambe otuwagire. Uganda nani sokunyumira nze nabagamba oyo yenna ngamba nti wagira gundi nga nina obukakafunti bakuwadde ebbaasa ogireeta ne tugitemera wakati ne mpulira obuwoomi bwokyo wagira bw'oba nga tokkiriza ekyo leka omutwe gwange gwerowooleze gwerowooleze sebo omuntu afukamira n'akuwa t-shirt t-shirt nga ya 15 t-shirt ya 15 omuntu afukamidde obwozi koze ku nnasi nnyingi ya 5 n'afukamira n'agikuwa n'ojaganya nnyo ye naweebwa obukadde 10 buli lunaku okufukamira ng'agaba t-shirt ogwo mulimu nange bagumpe nfukamire nga bwe ngaba t-shirt ng'eno bwe nfuna miliyoni 10 nzije ewuwo nkugambe yambala t-shirt eno ojja kuba otuwagidde nnyo nze bampe 10 gwe nkuwe t-shirt ey'ettaano ebintu bino byetaagamu k'okulowooza sikugamba londa gundi londa gundi naye okulonda kalwakuna wiiki ejja ate nyongera okujjukiza nti okulonda si kwe kusembayo mu Uganda. Tujja kulonda ne 2026. Tujja kulonda ne 2031. Kitegeeza londa omukulembeze gw'oyagala naye beera ready okkiriza ebivudde mu kulonda. Ndowooza ky'ekikulu mu nsi yonna ekigaana abantu oba ensi okufuna emirembe kugaana kukkiriza bivudde mu kulonda. Tekiri saidi emu oba saidi eno kubanga ne gavumenti ezimu zigamba baazibbye. Ndowooza abantu bamanyi kuluuzinga. Opposition weeruuzinga baagibbye. Gavumenti weeruuzinga baagibbye. Olaba Donald Trump yaleese abayaaye bawambe Capitol Hill mbu baamubba akalulu. Pulezidenti wa America yabadde agenda okusooka mu nsi yonna okubeera nga mu America okubeera ng'akyusiza ebivudde mu kulonda olw'abayaaye nga naye agamba baamubbye. Ne Joe Biden baba buwangula naye yandigambye baamubbye kubanga si gwe gusoose. Al Gore yagamba baamubba yali vice president wa Clinton. Clinton oli omukulu omusajja. Hillary Clinton naye yagamba Donald Trump yamubba naye era Trump n'afuga. Trump bamuwangudde naye agamba baamubbye kati bannaye. Waki tuteekawo ebyokulonda nga tetuli willing kukkiriza bivudde mu kulonda. Tutekewo bwakabaka bagambe siwulirangako Saudi Arabia nti baalonze naye ensi ndowooza ekulaakulana kuba bannayuganda bangi bali wano bali e Saudi Arabia bakola Saudi Arabia ebuusa ennyonyi Saudi Arabia ekola ki
Ate wanira. We wajide scenario. Bobi Waini asobola okusuwinga kata ya weizi. Na ajiropa. Bobi Waini alope kata ya weizi. Na ye, insonge nkulu eri wano. Teri yo muntu ye na azemu politics ali serious abane family ye. Era kino kyongedde okunda ganti Bobi Waini ali serious mu politics. Kwa byo na abadde jabi koranga byewunyisa. Na ye kati kino kye kiringa ekisembayo omuntu wakolanga ekyo omanyanga ali serious. Era bonna bonna ababeera ne family zaabwe nga bali mu struggle. Mubalabira ddala. Tebaba serious. Tebaba serious. Era bamulaga ngazine mukyala we avuganyiza n'agamba be bale kutusinga bannaye batusinze ku luno ne bali ya keki. Naye omuntu ng'ali serious kukyaliko kyasooka okukkiriza alina sacrifice gy'awaayo n'agamba famire kangireke because n'okuleka famire ogenda si kintu kyangu. Tebereza famire yo egenze mu America gye bagamba ewali korona omungi ng'eki kati olowooza awo ani asinze okuteeka kuoteka ku weighing scale. Bobi Waini akuta abaana be n'abasindika mu nsi ewali abantu abalina miliyoni ne miliyoni za ssennyiga omukambwe gye bafa buli lunaku. Kati olinga gya kugamba ti Bobi Waini yaddusizza abaana be. Uganda waliwo ki? Bannaye tube n'okulowooza era tubeemu n'amagezi. It is the final channel. Simanyi. Ngambye bugambi tubeemu n'okulowooza era tubeemu n'amagezi. Sigambye nti muli basiru. It is the final channel being the no. I'm out.